Mbaramusiza bannayuganda bannange, amannya gange nze Ashraf Bukenya aka Ashley Bank. Tuli benyamivu nnyo, tuli mu kiyongobero, tulina ennyiike. Ddala ddala bw'oba ng'okimanyi nti oli munnayuganda alumirirwa eggwanga lyo ng'olimuuko n'amagezi agatoola, ng'olina n'essuubi lya Uganda ey'enkya, ng'oyagaliza Uganda ebirungi, oteekeddwa okuba ng'olina obuvune olwaleero. Oteekeddwa okuba ng'oyita mu mbeera ey'obwennyamivu olwaleero olw'ensonga eziriwo. Abali mu bukulembeze bagamba nti bayita mu ttanuulu. Katukkirize ne ghetto, the ghetto gladiator jali ajja kuwangula. Nze muyinza okuba temundabangako, muyinza okuba nga temumpuliranganako, naye nga ndi munnayuganda era njogera Luganda, nina obulumi eri the ghetto gladiator, presidenti wange ow'enkya. Basobola okukukwata ne bakusuula mu pit hall, mu toyi wansi, n'owangaalirayo bw'oba ng'oli wakubeera mulamu, n'ovaayo ng'oli mulamu. Obwo bubeera bujulizi bwonkeera. Katugambe nti omubanda wa Kabaka ayita ali mu ttanuulu olwaleero, bujja kubeera bujulizi bwe oba bujja kubeera bujulizi bwaffe enkeera. Siri wano kukola mawulire, siri wano kunoonya popularity. Njagala okusaasira ab'enju y'omukulembeze wange, omukyala Babi, omwami Chairman Nyanzi, Edi Yawe, Miki Miki, abafamire mwenna mwenna okutwaliza wamu ne bannayuganda mwenna abalina omwoyo gw'eggwanga. Olwaleero amawulire amabi agaliwo nti Bobi Wine yasambiddwa bubi nnyo era ali mu bulumi, n'obulumi bwayitamu, ensigo ye yafunye obuvune. Amawulire amalungi gali nti Ashley Bank, ndi mwetegefu okuwaayo ensigo yange watali wadde n'ekikumi, kubanga teyina kyennyamba nga sirina badde bannayuganda 30 b'ennyamba ku lw'eggwanga lyange ne ku lw'abaana bange ne ku lwa Uganda entebenkevu ey'enkya. Sirina wadde bannayuganda 30 b'enjuna, songa Bobi Wine asobola okujuna eggwanga lyonna okuva ku boda paka ku boda. Njagala honareba abere mulamu, njagala okulaba ensi eno ng'ekyuka, njagala okulaba ensi eno nga ekulaakulana ng'amawanga amalala, ng'ekulaakulanyizibwa munna Uganda alina omwoyo gw'eggwanga. People can cry, people can suffer, mama, mama, mama. People can starve, people can die, because of one person's interests. People can be mourning, people can be yearning, but at the end of all, people are the power. Power are the people, people are the power. Power, people, people, power. Blessings to every Ugandan wherever you are. It's time.